Olugero lwe 17. Katonda alungamya Pawulo. Kitabo kya bikola by'abatume essuula 16 okuva ku lw'omukaaga okutuuka ku lw'ekumi. Oluvannyuma lwa Pawulo okuba mu Antiyokiya okumala ekiseera, yakirowooza nti kyandibaire kirungi aireyo mwene ne Balunaba bayambule ebifo bye baabitamu. Bwire bulala Pawulo yaloota. Mu kirooto ekyo yabona omusaadha ng'ali musaba ajje amuyambe wala n'abantu be. Omusaadha yali wa mu nsi ey'e Makedoni. Abantu ab'e Makedoni baali bandawula ku Pawulo. Baayogera olulimi lundi n'obuwangwa bwaibwe nga bundi. Pawulo yakimanya nti Katonda ali mweta ajje Makedoni abuulire enjiri ya Yesu. Pawulo yamanya nti Omwoyo Omutukuvu ajja kumuyamba okwogera n'abantu. Mwoyo wa Katonda ng'amulungamya buli kiseera. Pawulo yategeera nti kijja kuba kiseera kikalubo. Aye yagondera Katonda nga alina okujja mu Makedoni. Enkeera yeteekateeka n'imwine Siraasi baayolekera olugendo olw'e Makedoni. Bakagwa, Omwoyo wa Katonda twena atulungamye ennaku dino. Bwe tusoma ekigambo kya Katonda eky'omu Bayibuli ayogera ye tuli. Bwe tusaba Katonda ayogera eri emitima gyaife. Luisi ayogera n'ife mu birooto. Abooluganda abalokole bonna batuyamba era baatulungamya. Aye emyoyo gyaife girina okuba emiigule giwulire ekigambo kya Katonda buli kiseera. Tulina okuba abeetegefu okukola ekyo kyonna kyonna kyatukoba. Olugero lw'18. Pawulo ne Siira mu bizibu. Kitabo ky'ebikolwa by'abatume essuula 16 okuva olunyiriro lw'16 okutuusa ku lw'35. Pawulo baatambula baatuuka mu kifo ekyetebwa Filipayi mu Makedoniya baabeeyo okutwala kw'ennaku. Baatandika okubuulira enjiri ya Yesu, abandi bayikiriza aye abandi baabasunguwalira. Baasikulanya Pawulo ne Siira baabatwala mu mbuga edd'amateeka. Eyo baaboogerako ebyobulimba baabawaayiriza nti baleese emitawaana. Abakulu ab'omu gavumenti baalagira abaserikale babakuba emiigo era babayise ne mu ikomera. Obwire obwo kyali kizibu endoolo bayita mu maiso. Baasaba baatandika okutendereza ennemba ebitendereza Katonda. Kino kyabaleetera emirembe era baafunirawo n'omukisa okukobera abasibe abaali omwo ku kigambo kya Yesu. Wagati mu bwire Musisiya edda yayugumya ikomera. Endigidde igula donka n'endegere edaali dibasibye daamagalika donka. Omukuumi ow'ekkomera yalumuka yanjira mu ikomera aye olw'okuba yali nzikiza nga tasobola kubona. Yalowooza nti abasibe bonna bonna babombye. Kino kyategeeza nti bakamaabe bayidda kuba basunguwavu yaali. Yatoolayo ekitala kye ng'ali kumpi kweyita. Aye Pawulo yayasiika naye amukoba nti oteekola kabi, ife tuli mu munda twena twena. Omusaadha yafuna ettaala okuyingira mu ikomera yaabona nga Pawulo ne Siira balimu. Yaddukira ebigambo Pawulo bye yayemba ne bye yayogera ku Katonda nga bikoba nga Katonda bw'ayinza okubonereza abali n'ebibi. Yabuuza ba Pawulo yabakoba ati, "Bakulu, nkole ntya okulokolebwa zeena?" Pawulo yayogera eri omusaadha yakoba, "Wedde eri Yesu n'omusaba akusonyiwa ebyonoono byo ayidde akikola." N'essanyu lingi omukulu w'ekkomera n'ab'omu maka ge bonna bonna baalokoka. Bakagwa, n'ekiriwo buti. Ebiseera ebindi abakulisitaayo babonaabona mu bintu bingi. Luisi bateebwa mu makomera ng'ezira musango gwe bakoze. Aye tulidde nti Omwoyo wa Katonda ali n'ife ekiseera kyona kyona. Atuwa essanyu mitima gyaife era yaatubeera okukobera abandi ku bigemagana ne Yesu waire twagaana mu ebizibu. Olugero lw'19. Pawulo ne Katonda atamanyibwa. Kitabo kya bikolwa by'abatume essuula 17
okuva ku mwiri olw'ekumi n'omukaaga okutuuka ku lwasatu n'ena. Pawulo yajja mu kifo ekindi ekyetebwa Aseni. Eyo yabona ebiwumbe bingi nno n'eyeekaalu edda bakatonda ab'obulimba. Abasadde ab'omu Aseni baasaba Pawulo ayemerere ayogere ye bali mu lujjudde. Awo Pawulo n'abasadde abagezigezi bayidda mu lukungaana olwo. Pawulo bye yabakuba boona boona. Mbona nga muli bantu abeegendereza okugema amateeka ga bakatonda bayimwe ab'obulimba, abasomesa bayimwe n'abalaguzi bayimwe. Era mbweine nga mwazimba n'ekyoto ekya Katonda atamanyibwa. Timwidde Katonda ono, kale ndabakobera ebimufaako. Pawulo oyo abakobera ku Katonda ono ow'amazima eyatonda ebintu byonna byonna. Yabakobera nti Katonda omulamu takolebwa kuva mu zaabu, ffeeza n'amabaale. Yabakobera ku Yesu, Katonda gwe yazuukiza okuva mu bafu. Abantu baawulirisa Pawulo n'okwegendereza okutuuka lwe yayogera ku muntu Katonda gwe yazuukiza okuva mu bafu. Kino kyaleetera abantu abandi okumusekerera era beegololera. Abandi baamukoba nti twidde akuwulirisa kayo omulundi ogundi. Aye abandi baajja ne Pawulo era baalokoka. Bakagwa, Omwoyo Omutukuvu yayamba Pawulo okwogera n'abantu bano mu ngeri gye bategeeramu. Baali tibawulirangaku ku Katonda ni Yesu, aye bwe tibaatuuka okutegeera nga Katonda boona abenda. Baategeera nga Yesu yabafiiririra era Katonda yamuzuukiza okuva mu bafu. Bwe tibaalina okumwenda era bagoberere endegeresa ye. Nga tubita mu Yesu, twena tusobola okutegeera Katonda omulamu yenka ow'amazima. Olugero lwa 20. Entabuka mu Kolinso. Bikolwa by'abatume essuula 18 okuva ku lusooka otuuka ku 17. Pawulo yava mu Aseni yajja mu kifo ekindi ekyetebwa Kolinso. Kolinso kyali kibuga ky'amaanyi aye ng'abantu abasinga obungi tibaidde Katonda. Abantu abaali abangi mu kibuga ekyo nga bakola ebikyamu bingi. Mwalimu Abayudaaya mu kibuga ekyo. Pawulo yaba n'abamu ku Bayudaaya babiri, Akwira ne Pulusuuka. Baali bakozi ba weema nga Pawulo, era Pawulo yaba nabo, yakola nabo. Ekiseera kyali kizibu ku luuyi lwa Pawulo, kuba Abayudaaya bangi baamuwakanya era baamwogerako ebigambo bingi ebibi. Aye Katonda yayogera ne Pawulo mu kirooto. Katonda yakoba Pawulo obutatya, wabula ajje mu maiso n'okudulira erina lye. Katonda yamukoba atale kakyali kukola. Yamukoba iddukire nga bw'ali naye. Yamukoba nti abantu mu kibuga bangi ababe. Pawulo yeeyongera okusomesa abantu ku bya Yesu. Yamala mu Kolinso omwaka mulamba n'ekitundu. Awo gavana omuyaka yalondebwa okufuga Kolinso. Baamwetanga Galiyo. Abakulembeze ab'Abaisirayiri baabonanga guno mukisa okuyisa Pawulo mu bizibu. Baatwala Pawulo kifuba mu mbuga edd'amateeka. Baakoba Galiyo nti omusaadde ono aleese ebizibu. Aliikoba abantu basinze Katonda mu ngeri ekontagana n'amateeka gaife. Aye Galiyo teyabawulirisa, yabagoba baagolola. Kino kyaleetera Pawulo okweyongera okusomesa era bangi baalokoka. Bakagwa, mu ngeri n'endala twena twagaana okugezesebwa n'ebizibu ebitali bimu bwe tubaawo ng'Abakulisitaayo era ne tugezaako okuba nga tulitambuza ekigambo kya Katonda. Katonda atukoba n'ekirala nti mutatya, mujje nga mwogera ku liina lyange. Mutaleka ekyo kye muliikola, mwiddukire nga ndi walala niimwe.